الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين abaturaba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh tuzinga bulijjo allah subhanahu wa ta'ala tusozesezo kuberanga obudde bucha tulima tulutulunga era abasinga obungi biidhinillahi subhanahu wa ta'ala muli ku ibada ibada eyongo mbaka sallallahu alaihi wasallam yajitugambo kubera nti tujikora sallallahu alaihi wasallam yatugamba fasaharu muzukuke muliye kuddaku fa inna fi suhuri baraka mazimo kulya daku mulimu emikisa abantu abasinga obungi emikisa bajinoonya mu bantu bannaabo abalala ne bajinoonya mu busondo obulala abalala ne bajinoonya gye babaagadde naye yonna bafundikira mwana wattu balemereddwa ne babeera nga ekyalibadde ekisooka kye baalisookeddeko kye oluusi ate kibalimu okubeera nga bakola ne batta obudde bungi olunaku olwaleero biidhinillahi subhanahu wataala era tukyagenda mu maaso ne programu yaffe y'ebibuuzo omwezi ogw'ekitiibwa guno ogwa Ramadhani ku TV eno gaggadde eyabukedde matulutulu gano era ne munnange Abdunnooru abawe ku salaamu n'oluvannyuma tubeere nga tugenda mu maaso biidhinillah alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'd abaganda bange mwenna abali kuddaako mu kiseera kino tubaagaliza daka ennungi era bwe tutyo tubaagaliza ekisiibo ekirungi nga tusaba Allah subhanahu wataala abeerenga atuwa empeera enzijuvu mwezi gwaffe guno omutukuvu gwa Ramadan kakasa bulungi nti fenna abali eyo tuyiga kyenkanyi era bwe tutyo tujja kubeera nga twerabira okubeera nga tubajjukiza okubeera nga mutuwa ku saddaaka z'ebirabo munaku zino 10 ezisembayo mu mwezi omutukuvu gwa Ramadan Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga tusulamu ekisinga okubeera ekirungi mukwano gwange alhaji Shaaban bin Nur tusaba otuleetere ku birabo ebyo Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubeera nga kusasulamu ekisinga obulungi haji Mayanja nakulaba nembeera nga kujjukiza ku nsonga eyo ndoza kwoli ebirabo bijja kubeera nga bituuka biidhinillahi taala obutamala budde olwaleero tuyina era baganda baffe babiri nja kubeera nga mbasaba butereevu babeere nga beeyanjula batuwe ku salaamu batubuulire ebibakwatako alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam mpozi oluvannyuma lw'okutenda ku Allah n'okusalira ku ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amanya n'eddoboozi mpitibwa Hussein Ntambi Hamza nga mbeera naka wa Mbuya Kinawataka ndi muyiza wa mu UICT muyizi mu UICT addako naam assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikum salaam mpozi nze amanya nze Lubega Bashiru Muwanga nga nviira Kitende kajjansi ku luguudo lw'Entebbe lugenda mawanga g'ebweru kasebo barakallahu fik mwebale nnyo mwebalire ddala Sheikh Hamid wanjisa kankwasa abantu abo abantu abo alhamdulillah abatulaba bo beteefuteefu era nga feesi zaabwe zirabika nga abantu bazimanyidde be bantu Allah baakyasobozesezza okubeera nga bayitamu emirundi egy'enjawulo batuuse ku mitendera egy'enjawulo bano olwaleero be mulaba wano tuyingidde omutendera ogulabika nti baguyita kaalikaali era nga si mwangu n'ebibuuzo twabikyusizzaamu katono n'abatuwuliriza biidhinillah okusinziira kati we tuli tulabika nti tutandise okunokkiriza enkomerero y'omwezi ogwa Ramadan situkyalina kibuuzo kye tubuuza okujjako nga tukyanukula
bantu babadde bagamba ebibuuzo ebimu ate mubireka ebibuuzo ebimu ate tuba tuwandiika ne tubuukawo nabwekityo biidhinillah buli kibuuzo kigenda kubeera nga kyanukulwa n'ebimu ku bibuuzo ebitayanukulwa mulundi guli tujja kugenda tubyanukula mpola mpola biawunihi wa tawfiqihi tubakubiriza okubeera nti mukola emirimu emirungi mu Ramadhan tubakubiriza okubeera nti musaddaaka mu Ramadhan nga muganda wange Muhindo bw'abategeezezza tubakubiriza okwongeramu amaanyi ennyo mu kusoma Qur'ani tubakubiriza okusala tarawihi tubakubiriza lwaki nti omwezi gulabikanga gulinga ogutandise otuubira akatambaala mu bufunze tugenda kubeeranga twakyusizzaamu okusinziira kati ku lukontana lwe twatuuseeko ne levo obupapula obwo buli wansi wammwe biidhinillahi subhanahu wataala bibuuzo byabategekeddwa era nga byangu nnyo temubitya mujja kulondawo akapapula mukampi akapapula mukawabudunuulu n'oluvannyuma bwefe bwe tunaabwanjuluza omuntu ebibuuzo byalonze byetukubuuza bw'obyanukula ng'oyitako oba tobyanukudde nga ggwe owummulamu naye kyenkakasa nti kko temusobola kuyitako mwembi mulundi gumu habwekityo biidhinillah mukwate awo n'oluvannyuma mubeere nga mumpa ku bupapula obwo ompadde akapapula kano papula kano bwemala okukampa ate nze nange nkasumulula bandaba Muhindo akakoo kasumulute kasumulule kasumulula bakulaba olina omukwanga ekibuuzo kye naayo tenga akyaliko suulwe suulwe omumanyi bangambye nti bantu bajja bawejjawejja suulwe suulwe omwampadde akapapula ke akapapula k'owookubiri sinnakafuna olonze kano ibaasi ko kabeere wano alonze kano yaani ye Huseini Ntambi Hamza Huseini Ntambi Hamza ekibuuzo ekisoose mu ddiiro mu lukontana luno kibulirize agambye bw'ati nti waliwo omuntu eyayatiikirira olw'okukola ekigambo ekinene mu byafaayo by'obusiraamu ng'era ye yakwata effumu n'alifumita yali taata wa nnabbi sallallahu alaihi wasallama n'amutta mu lutalo lw'e Uhudi omusajja oyo yali ani ne taata wa nnabbi gwe batta ne yaani oyo mpozi omusajja oyo yali ayitibwa Wahy nga taata wa nnabbi gwe yatta yali ayitibwa omusajja eyatta yali ayitibwa Abi Sufyan taata wa nnabbi gwe yatta yali ayitibwa gogani tubadde tukyasirize naam omusajja eyatta abatuwuliriza ng'ekibuuzo era bwe mukiwulidde omusajja eyatta yali ayitibwa Wahshi amukyusizza naye nga kyekibuuzo ye ansa entuufu n'agivaako so nga ate taata wa nnabbi sallallahu alaihi wasallam eyattibwa mu lutalo lw'e Uhudi yali ayitibwa Hamza ibuni Abdulmutalibi sebe gwali yali Hamza n'abeeranga akabonero takombyewo mukuwe ekibuuzo ekisooka kyabadde kikyo sebo kyewampeereza barakallahu fik bisimillahi rahmaani rahim tukusaba onyonnyole mu kiseera kino Allah subhanahu wataala yatonda
eggulu n'ensi mu nnaku mukaaga zokka. Kitemeeteme oba kinnyonnyole kyali kiti ekyo. Bismillahi rrahmani rrahim. Allah subhanahu wa ta'ala yatonda eggulu n'ensi mu nnaku mukaaga. Bw'amala okutonda eggulu n'ensi oluvannyuma n'abeera nga atebenkera ku nnamulondo ye eyitibwa Arush. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.